enkulu ena ng'abadde asoma top class ku Blessed Nursery School e Kachanga, Kabira, yasangiddwa ng'attiddwa omulambo gwe ne gusuulibwa mu nsiko era nga gulabiddwa omutuuze abadde agenda mu nnimiro. Kitegeerekese nti omwana ono yabuziddwawo akawungeezi k'eggulo okuva ku dduuka lya mobile money erya nnyina era teyazzeemu kulabika ng'ekiro kyonna abatuuze baasuze basamba nsiko okutuusa lwe bagudde ku mulambo gwe. Oluvannyuma poliisi y'e Kachanga etemezzaako poliisi enkulu e Kyotera ezze n'embwa enkonzi y'olusu okulaba nga bagwa mu buufu bw'abatemu kyokka wadde bagirambuzza okwetoolola ebyalo mpaawo kizuuliddwa. Nnyina w'omwana ono Lwoyita Namyalo ayogedde ku ngeri omwana gye yabuzeemu nga ne kitaawe Pasiko Kamooli alaze okunyolwa olw'abatemudde omwana we ne yeewuunya ekigendererwa kyabwe. Kati omusawo 11 kati abadde kaŋŋamba nti kino bakamulaba kati neŋŋamba banne bakole kibagende bamunoonyeeko. Kati nze nange okutandika okwenyigiramu okunoonya natandise essaawa kale nga 12:15 natandikirawo okunoonya n'okutuusa kati. Kati badde ndi amuvuga nga nkubira nga mbadde oliwa nze ndi nnyini omwana ngamba omwana wo jangu ate ono mu kitandaalo we bamutidde. Tukubye ekikwe era tuli bennyamivu nnyo, abazadde tusigadde mu kweraliikirira, naye katusabe ab'ebyokwerinda bakole okunoonyereza okulaba nti ekitundu kino kifunye obwenkanya, oba oli awo muyinza okubamu abantu abaakuyingiramu kubanga kino tubadde tukiwulira wala. Abantu ab'enjawulo boogedde ku ttemu lino ne balaga okutya olw'ettemu erisitudde mu kitundu kyabwe bwe batyo ne basaba poliisi okubayamba okuzuula abatemu. Naye bannange ntidde nnyo kubanga omwana engeri gye bamukoze, engeri gye bamuse ne bwe tumusanze awo bana ekitutuusizza nnyo. Tusaba abapoliisi mutuyambe. Naye abapoliisi bwe bazze ne beekebejja omulambo gw'omwana basanze nga yasobezeddwako oluvannyuma n'attibwa. Kyannaku nnyo omuntu okutta omuntu mu ngeri eno, temulisusse era tusaba gavumenti etuyambe tunoonyereze okulaba abantu abakoze ekikolwa kino. Atwala poliisi y'e Kachanga John Muchunguzi asabye abasobola okubawa amawulire amatuufu ku batemu abakoze ekikolwa kino ayambeko poliisi mu kunoonyereza kwetandiseeko. Abazadde mwena abali wano olutalo lwa ffena ekintu kikwatire wamu, tukolere wamu, kubanga kino ekitandise leero kiyinza kugenda mu maaso bwekiti bwekiti, naye bw'oba olina information entuufu ate togikweka bw'oba ogirina, kubanga kino kiri ku ono, enkya kiri ku ggwe. So bajja connectinga abaofiisa b'ekyotera balabe nga postmortem bwebewedde okugyayo omulambo okukola ki, bafune na ripooti y'omusawo omwana ki ekyamusse. Poliisi oluvannyuma yeekebeza omulambo gw'omwana ono nezuula akawale k'omunda mu kifo bwe yasuuliddwa era omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Kalisizo okwekebejjebwa. Sandra Nabaggala ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale eggulire.